Webale Yesu. Webale Yesu. Omoyo gwange. Yesu kwitaga. Webale Yesu. Webale. Kwitaga. Moyo gwange ku. Webale Yesu. Yesu tukwewadde. Mu mazima tukwewadde dadi. Yaniriza ekisa kya Kristo ng'omugamba nkwewadde dadi. Ayi kabaka nkwewadde mu maanyi kubanga okola birungi omwoyo gwange gunaawona ekiro kya leero. Nsemberera wonayo nga nsinza mpa amaanyi. Webale. Yaniriza omwoyo omutukuvu my sister my brother. Yaniriza ekisa kya Katonda ekikumi ate nga bw'okyebaza. Webale. Yesu. Olwaleero omwoyo gugenda kuwona kubanga omwaniriza omuyise naawe weewaddeyo. Yaniriza obulungi bw'eggulu. Yaniriza obwo obulungi obunyweza. Ng'oyingira empya za Kristo oyingira ng'osinza. Ng'omugamba gwanyweza nzize. Gwanyweza ntuuse. Webale. Webale. Yaniriza ekisa kya Katonda enne kapasite yaniriza. Enne kapasite kowoola ng'oyaniriza mu maanyi. Webale. Webale sebo. Yaniriza ekisa ky'eggulu. Yaniriza Kristo Yesu. Yaniriza omwoyo mutukuvu. Yaniriza kamala byonna. Yaniriza ng'omwebaza mugamba webale gwantusiza mu kano akaseera. Woowonyeza emyoyo. Webale Yesu. Nkwaniriza mu church. Nkwaniriza mu mannya g'omwoyo mutukuvu. My sister, my brother, nkwaniriza awo omwoyo we guwonera mu maaso ga Kristo Yesu. Nkwaniriza mu maaso ge awo mmemme eyo weewonera weesumululirwa wasaasirya wagabira ekisa kye bonna abamunoonya. Webale. Yaniriza. Wulira amaanyi ganina mangi Yesu. Webale. Amaanyi nga mangi. Webale baaba. Musaanidde Yesu. Webale. Musajja gwe mukazi gwe yaniriza obulungi bwa Kristo. Yaniriza ekisa. Buli wajja mu maaso ga Kristo saasirwa. Mugambe nneenenya ssebo nsaasira. Nsaasira nneenenya. Nneenenya kabaka saasira. Wonya saasira. Emmeme yange ewone ekiro kya leero. Saasira Yesu. Mama. Saasira Uganda. Saasira abakazi n'abasajja mukama wange. Tusaasire bwe tusobezza bwe tutambudde bubi. Nga tubateeka endagaano etubalibwako nga si yaffe. Tusaasire neze tukoze taata. Emyoyo gyaffe giwone ekiro kya leero. Sembeza. Sembeza Yesu sembeza. Bw'asembeza jjanjaba. Bw'asembeza awonya. Bw'asembeza alagirira. Bw'asembeza alokola. Webale Yesu. Webale taata kulamanda eno. Gw'omulungamya waffe ssebo. Tukwaniriza mu maanyi. Taata saasira olungamye. Tulungamye ku lw'obulungi bwo n'ekisa kyo kabaka mu makubo ga g'ekisa. Omulungamye atuuse mwanirize mu maanyi. Leka nga weewaayo omukwano gwange mu my sister my brother. Mpanguza Yesu. Mpanguza Yesu. Mpanguza. Haleluya. Awanguza asaasira. Alaga ekkubo eddungi. Asaasira Yesu Kristo asaasira. Webaze Mukama. Asaasidde Mukama. Agulumidde ku namulondo ye. Akola bikulu Yesu. Awonya emmemme. Asaasira emmemme. Awonya emmemme. Awonya. Mwaniriza omugabe webale ssebo. Gwawonya emmemme kwaniriza. Wulira nga weewaayo mu mannya g'omwoyo omutukuvu. Ekyo kyayagala eri omukazi n'omusajja. Naawonya emmemme. Naawonya omwoyo.
yaniriza ekisa kya Katonda, yaniriza obulungi bw'eggulu, yaniriza amaanyi ga Katonda. Wulira ng'omugamba nti ssebo ayi kabaka bakabaka, osaanidde okola bikulu, osaanidde oli wa kisa, osaanidde oli mulungi, osaanidde okikoze Mukama, osaanidde bw'atulese mu wiiki empya, osaanidde ayi omulungi. Taata nzigula mmemme yange gy'oli, ayi kabaka bakabaka nzigula mmemme yange gy'oli, nannyini buyinza nzigula mmemme yange gy'oli. Katonda omusaasizi osaasire, Katonda omununuzi onunule, Katonda omutaase otaase, Katonda ow'ekisa ssebo, ekisa kyo kirage eri obulamu bwange, eri abaana bange Mukama, eri obulamu bwange ssebo, kabaka bakabaka ssebo, nzija mu maaso go Mukama, omununuzi ow'ekisa ssebo, osaasire ekiro kya leero, onunule ekiro kya leero, oluŋŋamye ekiro kya leero, ayi omulungi Yesu, ayi kabaka bakabaka ssebo, osaanidde ku namulondo yo, okola bikulu ssebo. Taata nzigula mmemme yange, osaasire ekiro kya leero, oluŋŋamye ekiro kya leero, ku namulondo yo osumulule, ku namulondo yo okola ebyekisa, ku namulondo yo osumulule, ayi kabaka bakabaka ssebo. Bwe wabawo omusango gwonna, bwe wabawo endagaano yonna, mwe mbadde ntambulira Mukama, nga ntambulira wansi wa kizikiza, nga simanyi Mukama, ayi Katonda omulungi omwesigwa, bwe mba mbadde nawongebwayo mu ndagaano ze simanyi Mukama, taata nzize osaasire, nzizo nunule Mukama, ayi omwoyo omutukuvu ssebo, maamira wano Mukama, ku Bible Empire Mukama, oyise ekiro kya leero, ng'osaasira Mukama, ng'oluŋŋamya ekiro kya leero, ayi omwoyo omutukuvu ssebo, nduŋŋamya Mukama taata, sumulula ekisa kyo Mukama, sumulula obulungi bwo Mukama, ayi omwoyo omutukuvu ssebo, luŋŋamya amaaso gange, luŋŋamya ebigere byange Mukama, luŋŋamya emmeme yange Yesu. Ayi omwoyo w'ekisa taata, tukwaniriza Mukama, tugulawo emmeme zaffe gy'oli, ayi kabaka bakabaka ssebo, gulawo eggulu Mukama, oli amaloboozi g'abakazi n'abasajja abagamba taata luŋŋamya, taata nzize oluŋŋamye Mukama, yonna gye mbadde nasuubirwa ssebo, yonna gye mbadde nawambirwa ssebo, ayi omununuzi ow'ekisa ssebo, nzize mu maaso go Mukama, olwaleero ku lw'emaanyi Mukama, onunule sipiidi Mukama, otaase sipiidi Mukama. Oh kabaka bakabaka ssebo, osaanidde Mukama taata, amaloboozi gaffe yonna gye gaali gatwalibwa Mukama, nga tegakyasobola nakusaba, nga tegakyasobola kwegayirira, ayi kabaka bakabaka ssebo, ekiro kya leero omununuzi, ayi Katonda omulungi omwesigwa, taata yeyumba enkambi y'omulabe Sitaani ebadde yakwata amaloboozi gaffe nga yagatwala Mukama, nga tegakyakuweereza Mukama, nga gakwata Mukama, ag'abakazi n'abasajja ssebo, ayi kabaka bakabaka ssebo, osaanidde Mukama, ogulumidde ku namulondo yo, okola bya kisa Mukama. Olwayo ekizikiza Mukama, kidduka emisinde Mukama, ekizikiza kivaawo Mukama, ekitangala kidda eri abakazi, ekitangala kidda eri abasajja, mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Ssebo twambaza amaanyi Mukama, ag'okwegayirira ssebo, amaaso go Mukama, amaaso go Yesu, ayi Katonda omulungi omwesigwa, yonna gye badde bakweka amaloboozi gaffe, nga tuli mu ndagaano ze tamanyi, ayi Katonda omulungi omwesigwa, nannyini kisosobola, nannyini kisosaanidde, nannyini kisosobola, nannyini kisosaanidde, ayi Katonda omulungi omwesigwa, taata Yesu, Omwana wa Katonda omulamu, ayi kabaka ssebo, mponga saaviisi eno mikono gyo, Katonda omulungi omwesigwa, olabisibwe eri abakazi, olabisibwe eri abasajja, nannyini kisosaanidde, kabaka ssebo, ogamba mu kigambo kyo ssebo, nti bonna abaakukkiriza baafuuka baana ba Katonda, ayi kabaka ssebo, abaakukkiriza ssebo, baana ba Katonda ddala, abaakusembeza ssebo, baana ba Katonda ddala, twakusembeza Mukama, mu bulamu bwaffe ssebo, twakwatula ssebo, ayi omwoyo omutukuvu, ayi nannyini kisa ssebo, kabaka ssebo, gwe kkuba eddamu Mukama, taata tuzze mu kkuba eddamu mu wiiki eno Mukama taata, mu mwezi guno mupya, Katonda omulungi omwesigwa, oyolesebwe eri obulamu bwaffe, oyolesebwe eri obulamu bwaffe, oyolesebwe eri amagenda gaffe, kabaka ssebo, ekiro kya leero Mukama, mpulya ku mmemme yange ssebo, eri omukazi n'omusajja oyo eyali yawongebwa mu ndagaano gy'atamanyi, eyali yawongebwa mu ndagaano gy'atamanyi, ayi kabaka ssebo, nannyini kisosobola, kabaka ssebo, okolera ku sipiidi era osonyiwa ku sipiidi, Katonda omulungi omwesigwa, nannyini kisosaanidde, tukuyita mu sipiidi, ojje mu sipiidi, olwaleero emergency, esala ya emergency eri omukazi n'omusajja, leero emergency, Katonda omulungi omwesigwa, tuyita sipiidi, kabaka ssebo, twegayirira mu sipiidi, mumanya g'omwoyo omutukuvu, leka sipiidi eyite, leka ekisa kyo kiyite, nga kisaasira Mukama, nga kisonyiwa Mukama, mumanya g'omwoyo omutukuvu, ayi kabaka ssebo, osaanidde mu maanyi, okola mu maanyi ssebo, onunula mu maanyi, ayi Katonda omulungi omwesigwa, leero emergency ey'eggulu Mukama, ewonya emergency, esaasira emergency, esonyiwa emergency eri omukazi n'omusajja, Katonda omulungi omwesigwa, twasembeza omwana wo Yesu Kristo, taata buli yamusembeza yafuuka omwana wo, kabaka ssebo, twewonga mikono gyo ssebo, twewonga mikono gy'omwana wo Yesu Kristo, ekiro kya leero Mukama, ayi kabaka ssebo, Katonda omulungi omwesigwa, oyanulula emergency
emergency atayisa obiro ngasaside ngasonyiye mukama ngalokodde mukama tata Yesu omwana akatonda omulamu inkuyita kiro kya leero obeka obulamu bw'omukazi oba omusajja wosinkana omuwonye emergency omununule emergency onunule emyoyo gyaffe emergency kabaka ssebo mu linnya lya Yesu omwana akatonda omulamu abali bakwata success zaffe katonda omulungi omwesigwa nga baagala tubegayirire nga banoonya twegayirire mukama nga bafuuka bakatonda babakazi n'abasajja nga bakwata success z'abakazi n'abasajja ekiro kya leero taata tuyita emergency y'eggulu mu linnya lya Yesu omwana akatonda omulamu emergency y'eggulu mukama gye tuyita mu linnya lya Yesu omwana akatonda omulamu tuyita emergency y'eggulu eri abakazi n'abasajja ssebo ku Bible Empire mukama ayi katonda omulungi omwesigwa ekibadde kyakwata success y'omukazi n'omusajja tuyise emergency ayi kabaka ssebo mukazi gwesumulwa emergency musajja gwesumulwa emergency buli ekibadde kyakwata obulamu bwo buli ekibadde kyakwata obulamu bwo nga kyakwata amagenda go nga kyakwata amadda go mu linnya lya Yesu omwana akatonda omulamu ayi kabaka taata twakutula ekisa kyo mukama obulungi bw'omukama obununuzi bw'ossebo ekiro kya leero taata tukomye mu maaso go mukama wonna we twatambula obubi mu nsi eno mukama taata we twakola mukama we twegatta n'ababi nga tetumanyi ssebo we twagatta n'ababi mukama ne tukola endagaano embi mukama olwaleero mukama taata omununuzi ssebo nunula emyoyo gyaffe emergency ayi kabaka ssebo tambula emergency ng'osinkana bakazi n'abasajja tambula emergency ng'onunula abakazi n'abasajja ekiro kya leero mukama wange Yesu taata mu linnya lya Yesu omwana akatonda omulamu tuli ku namulondo ya mukama tukowola ssebo tukonkona tuyingire ayi kabaka ssebo obulamu bwaffe gye bwali bwakwekebwa amaaso gaffe gye gaali gakwekebwa kabaka ssebo nga tetulaba amaaso go emikono gyaffe gye gyali gyakwekebwa amagulu gaffe gye gaali gakekebwa kabaka ssebo nga waliwo abakazi n'abasajja abagamba nti batufunirako obuyinza be balina otulagira ekyokukola olwaleero mukama wange lunula emergency obulamu bw'omukazi n'omusajja taata tukomye mu maaso go eri obulamu bw'ekiso katonda obw'ekisa kabaka ssebo obulamu obw'ekisa buli mu Kristo Yesu kabaka ssebo endagaano ze twayingiramu mu mirimu ssebo mu baatukozesa mukama katonda omulungi omwesigwa nga tulina mukama taata omusalaba ogutubalirwako nga si gwaffe ssebo ayi kabaka ssebo mu linnya erya Yesu omwana katonda omulamu buli mukazi ssebo eyakozesebwa mu ndagaano mukama ng'ebadde emunenyezebwako omusajja eyakozesebwa mu ndagaano ng'ebadde emunenyezebwako nga tagimanyi ssebo nannyini ggulu taata tuli mu maaso go kabaka mu linnya ery'omwana we Yesu Kristo nga twegayirya kabaka buli manyaziga agabadde gatuvunaanwa kabaka nga sigaffe buli mazika taata agabadde gakulukuta nga gakulukuta ssebo nga sigaffe Yesu nga gakulukuta ssebo nga sigaffe ssebo nga sigaffe mukama naye nga taata twayimirya n'ababi twagabana n'ababi mukama we tutamanya ssebo ayi kabaka ssebo gwayanukuza omuliro ssebo gwanunula mu buziba kabaka ssebo jangu nunule emmeeme zaffe jangu nunule mukama taata ebyaffe byonna mukama ebyali byagenda nga byagendera mu myobubi ayi kabaka ssebo mu linnya erya Yesu omwana akatonda omulamu twegayirira olw'ekisa kyo mu linnya erya Yesu ayi omwoyo omutukuvu ssebo kabaka ssebo nga twegatta n'ababi nga tetwategeera mukama nga twegatta n'ababi ne tugabana n'ababi ne tulya n'ababi ssebo kabaka ssebo ng'emyoyo gyaffe baagigabula ekijjulo ekibi mu linnya erya Yesu omwana akatonda omulamu ayi kabaka ssebo taata leero emergency baako omukazi gw'oyunulula emergency baako omusajja gw'onunula emergency yunulula Bible Empire emergency ayi kabaka ssebo tuyita omwoyo wa speed anunula speed eri obulamu bw'omukazi n'omusajja buli abadde yasikatira mukama nga waliwo ekyakwata ku mukazi nga waliwo ekyakwata ku musajja mu linnya erya Yesu omwana akatonda omulamu kabaka ssebo nga waliwo endagaano emubalirwako ayi kabaka ssebo ng'eggulu sisanyufu gye tuli mu linnya erya Yesu omwana akatonda omulamu eno yewiiki eya sipiidi eri omukazi n'omusajja ssebo kabaka ssebo tuyita ekisa kyo ssebo tuyita omukono gwo ssebo ekiro kya leero mukama ayi kabaka asaasira ayi kabaka asaasira nanyini kisalungamya katonda omulungi omwesigwa tukkirize mu kubeerawo kwo ssebo mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu ayi kabaka osaanidde ekiro kya leero mukama twewunga musaigo ayi Yesu twewunga musaigo ayi Yesu twewunga musaigo ayi Yesu kabaka ssebo eri omukazi akonkona eri omusajja akonkona mu musaigo ssebo twewunga musaigo mukama obulamu bwaffe tubuwunga musaigo kabaka ssebo tukkirize mu musaigo gutumale mukama ekiro kya leero saavisi eno gutumale eri abakazi n'abasajja gubamale mu linnya erya Yesu omwana katonda omulamu twewunga musaigo mukama olwaleero taata gukole emergency eri obulamu bw'omukazi n'omusajja gukole CPD eri obulamu bw'omusajja
taata kabaka sebo wonna tubadde twasikatira ng'omulabe yatusikatiza ng'ebyaffe yabikwata mukama nga yatubegera ku byaffe kabaka sebo ekiro kya leero mukama mpita emergency mukama mu service eno leka omusaayi gwo okukola emergency leka omusaayi gwo okukola emergency mu linnya erya Yesu Omwana Katonda omulamu mu linnya erya Yesu Omwana Katonda omulamu mpita emergency y'eggulu erirana omukazi n'omusajja tunagenda okuva ku service eno nga buli mukazi n'omusajja agamba nti okikoze Yesu okisanidde mukama osaasidde mukama onzijeyo mu ndagaano ze netwalamu onzije mu ndagaano ze netwalamu onzije mu ndagaano ze netwalamu ayi kabaka sebo oli mulungi osaanidde onzije mu ndagaano ze netwalamu ayi kabaka sebo nange njagala obulamu obulungi nange njagala ekisa ekirungi kabaka sebo taata emergency yo ejja omukazi n'omusajja mu ndagaano ze yetwalamu ayi Katonda omulungi omwesigwa ekiro kya leero mukama yitanga okola ebyewuunyo eri omukazi n'omusajja mu buliri waffe mu bitanda byaffe mukama abukeesa gwabuzibya mukama Katonda omulungi omwesigwa negayirya ku lw'ekibiina newaddeyo ku lw'ekibiina Katonda omulungi omwesigwa onkozese ebyekisa akamwa kange okakozese taata nfuula omuzindaalo eri omukazi n'omusajja nfuula omuzindaalo sebo ku lw'ekibiina kya Bible Empire nfuula omuzindaalo mukama ku lwa Bible Empire taata nfuula omuzindaalo ku lw'omukazi n'omusajja nfuula omuzindaalo sebo ku lw'omukazi n'omusajja ekiro kya leero sebo nfuula omuzindaalo sebo eri omukazi n'omusajja oyo agamba taata nkomyewo mu maaso g'omukama wonna ebyange bibadde byakwatira webibadde byabulira mukama nga byabulira awo taata wesimanyi mukama leka ekisa kyo kisaasire leka omukono gwo gununule mu linnya erya Yesu Omwana Katonda omulamu ayi Katonda omulungi omwesigwa saasira busaasizi ekisa kyo kiyite nga kisaasira mu linnya erya Yesu Omwana Katonda omulamu twaniriza omukono gwo twaniriza ekisa kyo mu linnya erya Yesu Omwana Katonda omulamu yitanga okukola ebyekisa mu linnya erya Yesu Omwana Katonda omulamu webale Yesu webale Mwoyo Mutukuvu omwetaaga mugambe nkwetaaga sebo mugambe nkwetaaga Yesu omwoyo gwo guwone kubanga omwetaaga yaniriza ekisa kye kimwetaaga yes mugambe nkwetaaga sebo mugambe nkwetaaga Yesu mugambe nkwetaaga taasa mugambe taasa omwoyo gwange sebo mugambe nkwetaaga wabeho omukazi n'omusajja mukama nkwetaaga sebo mugambe nkwetaaga nanyiri kisa nanyiri buyinza nkwetaaga yes omwoyo gwo kugenda kuwonera awo waali weweeyo weebale weewadde sebo weweeyo my sister my brother yes mugambe nkwewadde sebo omwoyo gwange guwone kyekigenda okuwonya omwoyo kubanga onoonya Katonda yes muyite akuwa amaanyi waliwo ekisa okwegayirira n'okusinza onywezebwa kisa ky'eggulu nywezebwa kisa ky'eggulu ekigenda okunyweza ye mwoyo wa Katonda webale Yesu webale ku lwa Mande eno mu kisa kyo sebo webale sinza olwaleero omwoyo wagenda kuwona kubanga osinza waliwo woyagala okutuuka naye ngaolabe nga omwoyo woyawona kwaniriza mu saavisi ewonya emyoyo omwoyo oyo alina okuwona n'akulako obubonero nti yawona wasaasirwa eggulu webale Yesu webale taata webale kuba abakazi n'abasajja bali ku Bible Empire abeewaddeyo no matter the situation banoonye erinnya lya Kristo Yesu banoonye ekkubo erisaasira webale taata Yesu ekigenda tusonyiwa n'otusaasira ggulu mazima webale tuli mu wiiki ya sipiidi mukama abikole sipiidi abikutuseko sipiidi
ebibadde byakwata bite mugambe tuli mu wiki ya sipiidi nnyabo ssebo akitegedde webaze omwoyo gange sembeza ssebo mugamba akusembeze wiki eno akole ebyewuunyo mugamba akusembeze wiki eno akole ebyewuunyo my sister my brother group eritusembeza si mwana wa muntu omwoyo gwo gugenda kuwona kubanga osembezeddwa Katonda omwoyo ogugenda kutuuka kubanga osembezeza Katonda yebazibwe Mukama asinziwo yalungamya tuliwo lwakulungamizibwa kwa Katonda yebazibwa akulese mu saavisi tuli mu biro ebyokulungamizibwa so kwerungamya twetaaga kulungamizibwa in whatever we want. Amina. Yesu Kristo yebazibwa akuleze akukuumye aleze omukazi omukulu n'omwami omukulu twebaza Katonda tulerebwa Katonda ekitegeeza omwana ayagala okulerebwa agonda. Amina. Omwana ayagala okutuuka ku birungi agonda. Omwana ayagala okuwangula ebirungi agonda. Omwana ayagala okulya ku birungi agondera kitaawe ne nnyina. Yebazibwe Kristo Yesu ejjinja ery'omunsonda. Ekituufu olwaleero bino biro twalisabye emergency. Okuumibwa emergency, obuwanguzi emergency, okusaasirwa emergency. Twetaaga emergency, my sister, my brother. Kino nkikubuulira. Twetaaga obulamu bwaffe bubeere ku emergency. Okutuuka kwaffe kubeere emergency, obuwanguzi bubeere emergency. Byonna by'oyagala okusaasirwa kw'eggulu okwagala nga kuli emergency. Obulokozi bw'oyagala kati Mukama w'oyagala akulokola oyagala emergency. Nga gy'olaba ku bulamu bwonange. Mu nsi yonna twetaaga emergency ya Katonda. Ebintu bye tuliko twagala speed. Success gy'oyagala kati ojagala speed. Wayitako mugikwata. Sina kindi weyambako gyongerayo yali etuuse ne weyambako gyongerayo. Atenderezebwa akwagadde. Waliwo ekigambo kyempulidde olwaleero nakiwulira ndoza ne ku Saturday ne Sunday. Omanyi tubeera ku social media ffenna. Tetulinga abaweereza abalala bagamba nti babeera ku social media. Muze siri ku Facebook ate ng'enjiri eri ku Facebook. Waki olimba abantu muweereza wa Kristo? Toli ku Facebook naye ate ku Facebook ko posting enjiri. Sina kindi olwaleero kubakulabira. Naye ogamba toli ku Facebook. Waki olimba ekkanisa ya Kristo? Amina. Akitegedde gwe okitegedde. Mukama akikuweeremu omukisa. Kati olwaleero abaweereza ba Kristo bonna bali wano. Mpozi abatali Uganda. Naye n'abatali Uganda bakozesa platform eno. Nina ekintu kyendabye nga kiringa kya lusaago naye nze nkitutte nga ssaala gye tugenda okuyimira ku Bayibuli mba tusabe. Buli ali mu situation eyo Mukama amutaase. Omanyize buli wendaba ekintu kiraga mukyala muliira mukyala wange. Yeebazibwe Kristo akukuumye. Omusajja agambye Musiraamu. Agambye bawalamu mufumbiro ng'olina emyaka 23. Naye otuuka mu myaka nga tokyaseka. Mukyala muliro omusajja agambye eti? Nga tokyasobola kuseka. Kati bwe tuba tusaba embaga ku Bible Empire, mutuleke tuzisabe. Agambye atya? Nga tokyaseka musimanya ng'otikka butisi. Yakyogedde bulala. Social media omanyi yegira buli omu naawe okalabi. Oba wakalaba nadda. Munga tokyaseka oli myaka 283.
naye wenyumeza mbu ndi singo bananga omwoyo omutukuvu bwabikulanga ebigambo n'agamba nti kati saba sipiidi nywerera ku kigambo sipiidi oveeko ekiswalo nga bagamba nti lwaki nti am contented naye nga wali olina kufumbirwa nga olina 23 oba ntandikiddewa bannange ntandise kugamba nti tusabe emergency katonda waffe mwesigwa agaba emergency ate asaasirira asonyiwa mbu nga tokyaseka otikka butisi nze tuyise tunnyo Yesu Kristo yebazibwe my sister my brother waliwo emyaka nga tokyalamuza buzigo waliwo emyaka gyebagenda okutandika okugoba mu mizigo ng'oli agamba mpa ku national ID n'alaba nga olina emyaka 4 ng'agamba nze sikuwa nnyumba yange nkiddemu waliwo emyaka gyebagenda okutuukamu ng'oli akusaba national ID n'atakusembeza ku nnyumba ze waliwo omusajja n'omukazi ali eyo ategedde kyenjogera tuli mu wiiki yakusaba emergency mukama katonda omusaasizo w'ekisa tusaasire ebibyo bikyusibwa emergency ekisa kya katonda kika gy'oli bw'eba waabawo endagaano yonna tugenda kuyimirira mu maanyi ku lwokusatu buli ekyakwata omukazi n'omusajja nkulayirira kigenda kuta na buli ndagaano gy'obaddemu nnyabo ssebo tugenda kwegayirira ku lwokusatu mu maanyi nga twegayirira katonda atusonyiwa tusaasire mulokole my sister my brother nkugambye waliwo emyaka eyizo girimu oba wagiyitako oba ogikunukiriza ogikwatako waliwo abalala nga katonda kyoyagala alina kikuweerawo wooli olwaleero gwandaba are you contented mu bwasingo omanyi kye bayita okuba nga onyumya na simu yo kati saawa gino gy'olabirako enjiri gy'onyumya nayo webaze katonda gw'onyumya na njiri ekitiibwa n'amatendo tutugiza katonda naye waliwo omulala nga ye byalaba ate bimwongerayo mabega singo nga yasinga okuvuma wiiki eno wiiki yakusaba amafuta ga sipiidi ekisa kya sipiidi emergency obulamu bwe butuuse twetaaga emergency ennyabo ssebo webale gwasheyalinze mukama akumpeera omukisa webale kukola mulimu gwa kristo mu mazima webale kuba amazima eri eyakutonda omutonzi w'eggulu n'ensi webale yenna gwayongerayo enjiri eri abalala god bless you mukama akumpeera emergency tuli mu wiiki ekyassa kristo ku nsi eno tulabe obutukuvu n'obutuukirivu kubanga eggulu liwulira saawa zino eri omukazi yenna ataddeyo omwoyo eri kristo awulira eri omusajja yenna ataddeyo omwoyo awulira eggulu liwulira abo abaguddewo emmeeme zaabwe eri katonda omwesigwa eggulu liwulira n'atandika okukola ku nsonga zaabwe kubanga mwesigwa amina my sister singa twali kyekimu nga bulina kutusigala kyekimu walindabye mu saati emu nondaba mu mpale emu ng'amapeesa gadda wano buli lunaku
naye olwaleero nzize nga ga ku mutima geeno gebbali. Ekisa kya Katonda tosigalanga mu situation yemu. Buli lunaku noonya ekipya mu Kristo. Okimanyi nti weetaaga emergency in your situation? Okimanyi nti weetaaga ekipya mu bulamu bwo? Okimanyi weetaaga okulaba ku kipya nga kiri mu mannya go? Okimanyi nti weetaaga speed mu byonna by'oyagala nga bivudde eri Katonda? Mulokole Yesu Kristo yeebazibwe. Okimanyi kye weetaaga eggulu likigaba? Okimanyi paatu kye weetaaga eggulu likigaba? Okimanyi ekyakwata ky'ogamba nti kyakwata Kristo asaasira era asumulula n'agamba nti genda oli wa ddembe toddangamu okwonoona ekibi ekisinga obunene okutuukako? Okimanyi nti Kristo agaba omukisa? Okimanyi nti Kristo agaggawaza? Okimanyi nti Kristo agaba obufumbo obutukuvu? Okimanyi nti Kristo agaba emyaka? Okimanyi nti Kristo akutula ekikoligo? Okimanyi nti Kristo azuukiza ebyafa? Okimanyi nti Kristo akwambaza omunagiro gw'obuwanguzi? Okimanyi nti Kristo akuyisa we bakusekereranga ng'oli muwanguzi? Okimanyi nti Kristo asangula amaziga? Okimanyi nti Kristo yeetwalira ekitiibwa n'atakigabira mwana wa muntu? Aleluya. Okimanyi nti Kristo akutumbeza mu bbanga ng'empungu ensi wetakusuubira? Okimanyi nti Kristo akuyira anointing ye nga wali mutamiivu wali mwenzi ne bakusanga ng'obuulira enjiri erokola abalala? Okimanyi nti Kristo akamwaka akajjuzza ekisa? Okimanyi nti Kristo gwe gwalonze okubeera omuwanguzi w'olw'enkya? Okimanyi nti Kristo gwe gwalonze okukwata ku by'ekisa? Omanyi nti Kristo musajja gwe gwawadde ebipya? Omanyi nti Kristo ali wamu n'abo abamwesiga abamwatula? Okimanyi nti Kristo abamuyimbira oluyimba olujja abafudde ensonga mu nsi ye? Okimanyi nti abayita omusaayi gwa Kristo Yesu bawangudde amagenda n'amadda? Okimanyi nti abeesibye ku Kristo ensozi zibaviiridde? Okimanyi nti Kristo yasasula omutanga eri abakazi n'abasajja? Omanyi nti Kristo waliwo abamuyimbira oluyimba olujja buli nkya y'enkya nga bamugamba nti ogulumidde osinga ensozi empanvu Mukama. Okimanyi nti waliwo abayimbira Kristo oluyimba olujja nga baluyimba mu mazima nga bamugamba. Okimanyi okimanyi nti abakazi bali ku Pipe Empire bakyogera wanje nyabo wanje lwaki nawe tewegatta ku ttiimu eyo n'oyimba? Wanje lwaki tewegatta ku ttiimu eyo n'oyimba? Yes. Lwaki tewaayo emmemme eri Kristo? Lwaki toyimba ssebo nnyabo? Lwaki tewegattayo? Ekiro kya leero n'oyimba. Lwaki toyimba wamma? Mukama akuyira amafuta ekiro kya leero agasipidi. Buli mukazi ali ku Pipe Empire na buli musajja awuliriza. Eggulu likuyira anointing egamba nti osimuliddwa kati oli wa ddembe. Mukama akuyira ekikombe kye bayita nti oli wa ddembe. Osimuluddwa oli wa ddembe. Ge mafuta g'enkoode. Yes, Lord.
Mukama kuyira amafuta nga bagayita nti osumuluddwa oli wa ddembe. Yimba. Sinza nnyo. Mukama kuyira amafuta nga bagamba nti osumuluddwa oli wa ddembe. Yes. Sinza mwana mama. Sinza mwana wa ssebo. Sinza mugambe nti ssebo sinza. Waliwo omusajja olwali agamba nsumuluddwa ndi wa ddembe mu linnya lya Yesu Mwana wa Katonda omulamu. Yimbawo. Wulira ekisango ogamba nti nsumuluddwa ndi wa ddembe mu linnya lya Yesu Mwana wa Katonda omulamu. Eno wiiki ya sipiidi, kowola amafuta ga sipiidi. Yes. Wewale. Ekisa kyoli mu kipya. Sinza. Yes. Wewale. Sinza nyabo. Eggulu ligamba nti osumuluddwa oli wa ddembe. Yes, Lord. Muyimuse okusinga byonna by'oyimusa mu nsembe. Olwaleero saavisi nnungi mu maanyi. Togiwulirangako nange sigiwulirangako. Ya sipiidi. Wegatte bwegasi. Kakanjako wegatte. Yimba n'abayimba. Lokiya wegatte. Wewale. Sinza. Eggulu lyagala ekyo lyokka sinza. Saala. Sinza mwana wa mama. Eggulu lyagala ekyo. Ayagalayo omukazi asinza mazima. Ayagalayo omusajja asinza mazima. Yes. Kale sinza mu kitanda kyawe sinza mazima. Webale Yesu. Webale nannyini kisana mu nnyini mukwano. Mukama ayagalayo trust. Omukirize mu maanyi. Ayagalayo omukono mupya. Ekisa ekipya ng'aliwo abakazi n'abasajja basinza. Webale. Awo mu nnyumba y'owolaba, awo ku mulimu w'oli, awo wolaba awo ng'osinza, waliwo ekisa ekipya, waliwo omukono gwa Kristo. Bannange, eno sizoni tubunama waali nga tuyimba oluyimba. Waliwo oluyimba lw'ogenda okweyimbako. Weyimbeko oluyimba. Wavunamye maaso ga Kristo weyimbeko oluyimba olw'obuwanguzi. Wavunamye maaso ga Kristo weyimbeko oluyimba olw'obuwanguzi. Wavunamye maaso ga Kristo weyimbeko oluyimba olw'obuwanguzi. Yes. Weyimbeko oluyimba. Leero mmandi. Weyimbeko oluyimba. Ne Yesu oli bulungi. Weyimbeko oluyimba lwa sipiidi eri obulamu bw'omwana wa nnyabo. Weyimbeko oluyimba kwavunamye maaso ga Kristo. Kati weyimbeko oluyimba lwe bayita buwanguzi. Wabe omukazi eyeyimbako oluyimba n'omusajja nga yeyimbako oluyimba mu Kristo Yesu mu kukkiriza okw'ekiko kya waggulu nga yeyimbako oluyimba buwanguzi. Weyimbeko oluyimba. Weyimbeko oluyimba bulamu. Weyimbeko obuyimba buwanguzi. Yes. Weyimbeko oluyimba buwanguzi musajjako mukazi gwe. Mu saavisi ya leero weyimbeko oluyimba buwanguzi. Weyimbeko oluyimba olujja. Eggulu linaalaba oluyimba lw'oyimba n'emmeme eyo. Yatula. Yimba. Bannange weyimbeko oluyimba nti nsumuluddwa ndi wa ddembe. Musajjako mukazi gwe simanyi w'oli naye ise eggulu kimanyi w'oli. Bako oluyimba lw'oyimba nga lwa buwanguzi eri obulamu bwo. Future yo.
weyimbeko oluyimba musaanidde Yesu webale kabaka nanyini Isirayiri tukusinza naffe tweyimbako oluyimba lwayimba ku Isirayiri kati tulweyatulirako ssebo mu mannya g'Omwoyo Omutukuvu wabeewo omukazi eyimbako oluyimba wabeewo omusajja eyimbako oluyimba wiiki eno weeyimbeko oluyimba omwezi guno weeyimbeko oluyimba musajja gwe weeyimbeko oluyimba mukazi gwe weeyimbeko oluyimba tebinaggwa weeyimbeko oluyimba Omwoyo Omutukuvu agambye weeyimbeko oluyimba weeyimbeko oluyimba nga lugulumiza Katonda nga si lwa maziga nga lwa buwanguzi teeka ekigere kyo kye bayita kukkiriza mu maaso weeyimbeko oluyimba olw'obuwanguzi mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu wabe omukazi ayimbako oluyimba olw'obuwanguzi wabe omusajja ayimbako oluyimba olw'obuwanguzi wabe omukazi asinza wabe omukazi eyegayirira obuwanguzi bwokka mu nnyumba awo ku mulimu waali mu nsi eyo waali wegayirire weeyimbeko oluyimba olw'obuwanguzi nga lugenda eri Kristo Yesu leka emmeeme eyo gifuka eri Kristo Yesu nga weeyimbako oluyimba olw'obuwanguzi leka osaasaanye emmeeme eyo ng'ogifuka eri Kristo Yesu ng'omugamba ssebo kabaka omuyinza w'ebintu byonna osaanidde okola bikulu ssebo neeyimbako oluyimba baana bulamu buwanguzi kusaasirwa kw'eggulu taata neeyimbako oluyimba weeyimbeko oluyimba waliwo sizoni nga ya mukazi oyo ategedde ebiro waliwo sizoni nga ya musajja oyo ategedde ebiro nti kati ndi mu biro byange bino bye biro ebyokweyimbako obuwanguzi bulijjo neeyimbako maziga nakulemererwa weeyimbeko oluyimba mulokole Yesu awulira ayinza byoyimba mu maanyi Yesu awulira eby'emmeeme eyo neyeeyimbako obuwanguzi tisirifa ndibeera mulamu ndaba ekisa kya Katonda nga kiri kunze nga kiyika eri obulamu bwange taata ndibeera mugagga ndibeera mulamu taata ndikuweereza taata ndiva mu makubo gonna amabi nengoberera ekkubo lye eribayita Yesu Kristo kubanga lyekkubo n'amazima n'obulamu mukazi gwoyimba luyimba ki Debulo oyimba luyimba ki mukazi gwoyimba luyimba ki muweereza Mukama oyimba luyimba ki yimba oluyimba olujja eri Kristo lwayaniriza lukiyo oyimba luyimba ki my brother my sister weeyimbeko oluyimba lwayita buwanguzi bwasekereddwa ensi bwalabye ng'ensi ng'abantu bafuuse bakatonda bo weeyimbeko oluyimba nti oyitawo owangula abantu bebadde bakontrolinga leka eggulu likontrolinge nga weeyimbyeko oluyimba tosekereddwa ekimala obadde ki weeyimbeko oluyimba ebyaddala weeyimbeko oluyimba eggulu liwulya bamalayika bawulira eggulu lyegudde ku lulwo nange weeyimbeko oluyimba bulamu weeyimbeko oluyimba sebintu obeere nabintu leka weeyimbeko oluyimba nga gwowa abatayina nga gwoyamba abanaku wabeewo omukazi eyeeyimbako ebinene ebyamaanyi weeyimbeko project bako kye weeyimbako weeyimbeko abaana weeyimbeko ezadde my sister my brother bako kye weeyimbako eri Katonda omulamu awulira teweeyimbako abeewamwe kye beeyimbako gwe weeyimbeko ekipya webale teweeyimbako kyekika kyewammwe weeyimbeko ekijja ekiva eri eggulu weeyimbeko sipiidi ya Katonda wamma weeyimbeko muwala gwe musajja gwe weeyimbeko tookowanga ng'Omwoyo Omutukuvu atambula weeyimbeko munnange tokowanga okweyimbako oluyimba otuukidde mu perfect time of God weeyimbeko otuukidde mu perfect time of God weeyimbeko obuwanguzi wabeewo omukazi eyeeyimbako obuwanguzi wabeeko omusajja eyeeyimbako obuwanguzi weeyimbeko obuwanguzi mukazi gwe musajja gwe yes webala Omwoyo Omutukuvu tweyanziza ssebo weyabale weeyimbeko ekyo kiva eri Katonda kyayiwa kati ali mukuyirira weeyimbeko ssente weeyimbeko obulamu weeyimbeko ezzadde weeyimbeko abaana b'obuwala n'ab'obulenzi weeyimbeko obuwanguzi weeyimbeko emyaka mukazi gwe musajja gwe wamma weeyimbeko ali ku Bible Empire ku Mande eno weeyimbeko wiiki ey'obuwanguzi weeyimbeko ekisa kya Katonda Saara wabula omukazi eyeeyimbako nga yeeyimbako buwanguzi musajja gwe obadde ki gwe tokoye okusekererwa tokoye okusabiriza lwaki teweeyimbako okwera n'ebimala webala Yesu weeyimbeko embaga ey'ekitiibwa
weyimbeko emyaka zeneyimbeko 12 mu linnya lya Yesu Mwana Katonda omulamu efamire yange ate nga tuli bagumu nga tukyayimiridde ku myaka 12 bebale Yesu gwanjigaba tweyanziza ssebo weyimbeko ekipya nga kyamanya ekiva eri Katonda mu wiiki empya mu mwezi omupya guno weyimbeko erena kujubadde weyimbako kikuba ettale ogambe nti Mukama neyimbako obuwanguzi webale Yesu osaanidde kabaka bakabaka oli mulungi kunamulondo yokola binene tata nange neyimbako weyimbeko kyotakwatangako kyotalabangako kyeboyimba yes weyimbeko kyotalabangako ekitabangako mu kika kyewammwe eggulu likigaba sikwagenda okuba nga ate ozokifuna waliwo ababiina byabatama nobatama naye ate gwe kyoyagala kati kyeyimbeko kubanga waliwo ababiina kyoyagala waliwo gwe kyatama naye ate gwe okyagala kati gwakyagala kisabe kiyimbe yes waliwo omukazi ali wano ayagala abaana naye waliwo ayomba n'abaana buli lunaku kati gwesubiza Mukama nze sijja kuyomba nabo mugambe gwesirezero jazinywamu mwenge zisabe webale muwala gwe wenna wooli musajja gwe wonna wooli yes webale gwali e Uganda yimba emirembe ku Uganda yimba emirembe ku bulamu bwo abenajjera muyimba abekyali wajjala mubadde yes namugongo muyimba emirembe webale Yesu Kampala Wakiso muyimba emirembe Uganda muyimba emirembe muyimba obuwanguzi muyimba omukisa ku Uganda Mukama abawo omukisa mu Uganda namwe abatali Uganda abali e South Africa abali e Nairobi mwabali e Buwalabu muyimba ennyo ate mmwe kubanga abasajja be mulimu n'abakazi be mulimu bagagga nnyo fuke bazuuka saa 11 ez'akawungeezi muyimba obugagga obwo buli awo Mukama abambaze omulagiro gw'obugagga webale waba omukazi n'omusajja yeeyimbako oluyimba olw'obuwanguzi weeyimbako oluyimba olw'emyaka leka Mukama Katonda omuyimbira oluyimba olujja olutalimu birooto bya ntiisa kati bino ebirooto nga biwabula magenda gonna madda webale wabula Yesu webale nsanyuse taata nsanyuse waba omukazi n'omusajja yeeyimbako oluyimba kino kyaleero mukazi gw'obadde ki musajja gw'obadde ki nkulaba otudde osirise omumunya bumuunya naye ate bw'oba oyomba oyogera nnyo kati banga ayomba mwana gwe banga ayomba naye nga weeyimbako oluyimba buwanguzi bw'oba oyomba maama oyatika ate tosimagira ng'oyomba naye kati bw'oba weeyimbako osimagira oyo sitaani mugobe mubogolere weeyimbeko oluyimba mumanyako mwoyo mutukuvu naye bw'oba oyomba ng'oyomba n'olulimi olutali lulo naye kati wakite weeyimbako oluyimba musajja gwe tokoyembera mukazi gwe tokoyembera wakite weeyimbako oluyimba weeyimbeko oluyimba lwa speed Mukama akwe speed waliwo kyoyagala nga emergency yimba emergency wamba webale kwasonalize God bless you weeyimbeko oluyimba weeyimbeko oluyimba musajja gwe mukazi gwe weeyimbeko oluyimba nawe bikubeeko nagambye gye natandikidde waliwo abakazi n'abasajja ng'olina okweyimbako oluyimba n'ova mu bupangisa ng'omusajja gwona oyagala okupangisako ennyumba oba omukazi wanaalaba national ID ng'oli myaka nagyagamba sijja kuwa nnyumba yange webale weeyimbeko oluyimba ove mu ekyo ekikoligo webale Yesu webale mwoyo omutukuvu eri abakazi abategedde service eri abasajja abategedde service mukazi gwe bw'onabeera n'emyaka 55 ojja kuba ebyokuzaala nga tokyayagala kati weeyimbeko wano ng'okyalina amaanyi osindike obusindike osikumeri musajja gwe weeyimbeko naawe obenga okyasobola okwagala ku silivulesi bagamba omukaga wuyakiridde mukaga wuya yamusi naawe toyagala kusooka oyiike nedda Katonda mugambe taata leeta sipi webale musajja gwe togenda kutuuka eri ng'ozeeyuse nga tokyasobola nakusala nte gigabira ku bantu balimu bagambe muzeeyi bamugjewo muzeeyi akwidde ekyo kijjeewo mugambe taata nayimbako oluyimba mpangule kati ssebo ebadde bimpangula taata nayimbako oluyimba mukazi gwe weeyimbeko oluyimba musajja gwe weeyimbeko oluyimba ebitabeera nga wamwe bibeere ku ggwe nga kyekisa kya Katonda bwe bulungi bwa Katonda bwe buwanguzi obutukuvu n'obutuukirivu
watanya mwenge wakite weyimba ko butuku n'obutukirivu obadde kimukazi gwe simanyi woli musajja gwe simanyi woli nawe weyimbeko oluyimba olukutuusa mu kisa kya Katonda weyimbeko oluyimba ekitabanga wammwe Mukama kyatesetesa ku ekiro kya leero tuli mu wiiki ya speed eri abakazi n'abasajja bakitegedde weyimbeko oluyimba mukazi gwe weyimbeko oluyimba musajja gwe weyimbeko oluyimba bino byebireebuleko oyimbako oluyimba olw'ekisa kya Katonda ennyimba ze wasooka okuyimba zibiritinge kati yimba oluyimba olupya olwa Kristo Yesu olugaba ekisa kya Kristo Yesu mu linnya lya Yesu Mwana wa Katonda omulamu mukazi gwe weyimbeko oluyimba musajja gwe weyimbeko oluyimba leka oluyimba lwoyimba luzingizeemu n'omwami wangi lwezingizeemu n'omwami n'omukyala n'abaana bo weyimbeko oluyimba myaka obuwanguzi oyimbye bulungi nno ddala yimba wamma weeyimbeko oluyimba ategedde ekisa kiri mu Kristo Yesu weeyimbeko oluyimba omulamu yenna weeyimbeko oluyimba myaka weebale olwaliro bwoba osobola okweyimbako oluyimba weeyimbeko oluyimba nti ssebo nsiimye essebo wambadde oluyimba nsiimye yimba weeyimbeko oluyimba bwakitegedde ategedde amafuta agali mu sabiisi eno weeyimbeko oluyimba naddala gwashe yalinze God bless you ddala Mukama akuwa omukisa ddala weeyimbeko oluyimba ddala waliwo abakazi ebibyo nga bituuse waliwo abasajja ngebyo bituuse kubanga weeyimbyeko oluyimba akabaako katudde oluyimba kakyusiza ennyimba gyobadde oyimba mbadde nina ebizibu mbadde byantobera njijudde amaanyi naye kati oyimba ti Mukama onsobola nange onsobola ssebo gwe yawa gundi onsobola gwe yasasira gundi nange onsobola laba oluyimba lwoli mu kuyimba nga lunyumira eggulu amaziga teganyumira ku Kristo naye bw'oyimba okukkiriza akolera mu kukkiriza akolera abo abakkiriza kati akkiriza yimba oluyimba yes wabeewo omukazi ayimba oluyimba kukkiriza maaso ga Kristo wabeewo omusajja ayimba oluyimba kukkiriza maaso ga Kristo we beera proud eri Kristo nti gweoyimbira oluyimba awulira abasajja bayogera mu kukkiriza nga bayimba oluyimba eri Kristo n'abikola mu kukkiriza kubanga basitula okukkiriza gyali ne bamugamba feeza ne zaabu tekirina neffe tukuyimbidde oluyimba nti situka otambule naawe oyingire mu yeekaalu ove ku mulyango wabeewo oluyimba lwoyingira lukujje ku mulyango gwa yeekaalu kuyingize munda osagambise wabeewo oluyimba lwoyimba lukujje mu bupangisa lukutwale mu yeero nga naawe omwezi bwe kugwako tokyamanyirako za mwezi yes webale bako oluyimba kwamaze mu bufumu emyaka 15 nga owaanye ng'okyali mu kawundo kakubye ekiyisa Mukama akola ebyewuunyo gwe bateekawo nga pick and play gwe bakudeetinga webakulekawo kati yimba oluyimba Mukama aleeta agenda kinyereza mu ndagaano wamba yimba webaze kyokka omwoyo webale ddagi eri abakazi n'abasajja bayimba omaze okuyimba okyayimba yimba ettakiikemu ng'okisiringa mu kuyimba naye nga ssaayo yeekutte omuliro naye ng'oyimbyemu luyimba ng'oluyimbira Katonda we omulamu abukeesa n'abuzibu agenda bukeesa buli ayimbye agenda kolera mu sipiidi buli ayimbye kyoyimbye ekisiringa mu sipiidi ya Kristo Yesu akikole mu sipiidi kubanga watuukadde emyaka egikikwata mu sipiidi webale yimba okimanyi ti kyoyagala kati ekyagala mu sipiidi watuuka dda okuze kyoyagala kati ekyagala kati oyengedde wanyenyadde olinga ovakedo kati yimba sipiidi ya Kristo ekuyigire webale omwoyo omutukuvu yimba obutukuvu n'obutuukirivu mwatula oyo abugaba mugambe Yesu nyimba taata yimba Bible Empire yimba olw'ekisa kya Katonda yimba obulungi bw'eggulu bwe butuganyiza tuyimbe tetwalisobodde nga tatukkiriza tituyimbe kati mukazi gwe weeyimbe musajja gwe weeyimbe mukazi gwe weeyimbe kyonna kyoyimba mu sipiidi mu linnya lya Yesu mu sipiidi eggulu likikole mu sipiidi Katonda abizeewo mu sipiidi bibale mu sipiidi okungule mu sipiidi obirabeko mu sipiidi kuguno omulundi mu sipiidi
yimba eno wiki ya speed byonna bijja mu speed mukama bikyusiza bijja mu speed weeyimbeko ebigambo ne babisatu bisatu bibiri naye ng'oyimba mu speed nga weeyimba kugwe wotalaba woba oyimba nga tobiraba nga tobibeera nga nabyo nga naye wamwe taatawo mama otabibeera nga kwadde muganda we gwe ababiyimba mukama abikuwadde awulidde Joani mulira awulidde Maria mulira awulidde Junia mulira awulidde Leticia mulira awulidde Rowena mulira awulidde webale Lineti mulira awulidde Patricia mulira awulidde webale Lukia mulira awulidde webale Yesu yimba bako kyoyimba yimba nga kikyo eggulu likuwulya abamalayika bali awo waliwo ebiri mu kulofayo byebyo bikwetolodde awo kubanga yimba yes kulya mande boyimbye oluyimba olulungi tatatararata yimba oluyimba lwoyimbye lulungi eggulu likuba mu ngalo kubanga ositudde okukkiriza neweyimbira oluyimba tebakuyimbidde gwe bweyimbidde webale omwoyo omutukuvu twebaza okikoze eddadi webale kulwa abakazi n'abasajja beyimbyeko oluyimba webale Yesu tukusinza webale kuyimba bamalayika bakuba engalo lyo omukazi n'omusajja ayimbye mu linnya erya Yesu kyoyimbye tukiteeka mu musaayi gwa Yesu Kristo omulabe takirabangako eggulu lyokka libeera nga libeera nakyo mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu wiiki ya speed amiina nkwaniriza nga tugenda ogabana ekigambo kya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu Katonda akikuwemu obujulizi mu linnya erya Yesu eggulu likubaliremu ebibala okungule emirembe n'emirembe amiina aleluya banna yeebazibwa kuumye atenderezebwa kwagala agulumizibwa kuumidde mu kibaya kye yeebazibwa kwese mu nkwawa ze oli mu lubiriizi lwe mwotayaayiza ye Yesu Kristo tumuddize ekitiibwa n'amatendo nti mulungi agulumizibwe aleluya yeebazibwa akuumya abaana bo n'akuuma ggwe waliwo abakazi n'abasajja nga muli ku Bible Empire shiwale ngoma z'emyaka 2 tolaba ku mwana wo bamukwereza ku vidiyo omulabira ku vidiyo naye fizikale nga oludde omulaba twebaza Katonda oyo akuuma ezzadde n'akuuma ne maama ne taata ekitiibwa n'amatendo tubiddiza Katonda aleluya oluyimba lwoyimba lukulu nnyo eri Katonda kubanga akamwa ako kaba kaatudde okufa n'olulimi biri wansi wa lulimi lwo buli we weeyimbako oluyimba kyolaba amiina kati mukazi gwe gulumiza Katonda oyo akuumya abaana bo gy'otaba ng'akuwadde ne bakiyambi abakuyambako nga Katonda yateekawo oba musajja oba mukazi ng'ayagala abaana bo nga gwe b'obaagala ng'abalabirira ogenda okutegeera nti abaana baali balwadde nga yabajjanjaba dda kikubireko mu ngalo kiwanikireko n'omukono eri Kristo mugambe nti weewale nnyo taata ekyo kye bayita ekisa kya Katonda eri abakazi n'abasajja abakoowola Katonda waliwo omuntu ayimirira mu kituli nga maama yagenda Saudi Arabia naye engeri gy'ayagalamu abaana bo ng'asinga naawe gwe kabazaala nga bwe wali nabo tebanyiri ate nga bwe bali kati lwaki teweebaza Kristo akuwadde ekisa ekyo lwaki temugamba nti weebale taata si mukazi oyo naye waliwo amutuddemu ow'amaanyi amukozesa ebyekisa emmeeme eyo yawummula gwe waleka abaana bo babakoze bulungi naye ate waliwo ne betwetaaga okusabira ng'ate gwe gye waleka abaana bo babasala ddogo aleluya atenderezebwa omulungi Yesu ate waliwo abakazi n'abasajja abali wano ng'olwaleero oluyimba lwayimbye nga luleese ezzadde mu ndaye olabye kuba mu kyaki Mukama akolera ebikulu mu kyaki ataliiwo tagwirwa muti wamma bikula Yokaana esooka olunyiriri 12 essuula esooka 12 maama Maria tavala tweyanza amiina
kama akuwa mukisa Maria Tavala. Akuwa mukisa. Akuwa mukisa mulinnya lya Yesu mwana Katonda omulamu akuwa mukisa. Akuwa amafuta ga speed. Mu wiki eno eya birthday. Mukama akuwa amafuta. Toweza uweza mwaka naye oweza ebirungi ebyekisa. Mulinnya lya Yesu. Amina. Ate nga tuzzeemu. Yesu Kristo yeebazibwe. Kati omukazi ali ku Bible Empire. Kankubuulire kino. Katonda agenda kunyweza ebibyo. Kambabuulire waliwo ebintu nga bisesa. Nga bwe nkyogera kisesa. Waliwo abantu abatapinga mu kuzannya ne bakola obujulizi. Eggulu ne likola obujulizi mu kukkiriza. The Tavalas is making 1 year. Wiki eno awezi omwaka. Naye waliwo omukazi anoonyeza abaana. Agamba nti ku lunaku Tavala wiki gye yali awerezaamu omwaka. Nasiga mu Tavala, Maria Tavala namusigamu. Kati Mukama mpadde zadde nange ng'osagambiza kubanga wategeera ekisa kya Katonda. Speed, tuli mu wiki ya speed. Laba wiki ya speed nga Mukama agenda bikolera mu speed. Abaana Mukama bajja ku siteepu nga mukadde we maama we batata we tamuyambyeko. Tulaba nti wiki ya speed. Muli awezi omwaka olw'ekisa kya Katonda. Awezi omwaka naye tetulina we tumuyambyeko nti tuula yavula duka wanjinyawo. Yesu Kristo yeebazibwe eri omukazi akitegedde. Waliwo ekisa mu balokola abategeera speed. Maria, jangu. Come. Jangu. Luli yali akuba kerere ng'akaaba. Kata kyakaaba. Haleluya. Uza kubanga. Bakubire kajjangu. Yesu Kristo yeebazibwe. Eyakaaba nga takyakaaba abeera azannya. Ategeera nti daddi ali mu kuweereza. Waliwo ekisa ky'oyagala nga kiri mu sipiidi. Haleluya. Takyakaaba. Awuliza n'agamba kati ffe tetumanyi naye aba ayogera nti daddi ekyo kyoyogedde kituufu nange nkitwala. Naye ayina byali mu kutwala. Kati woteekawo omutwe bw'oti aba amanyi ogenda musiiga amafuta oba yo okukwata mu kyenyi. Haleluya. Waliwo ekisa kya sipiidi. Tuzze okwowola sipiidi eri obulamu bwaffe. Mukama akolere mu sipiidi. Waliwo kyoyagala nga kyetaaga sipiidi wakula dda okyetaaga kati. Si kyekyo mali obulaba bali. Ebyaddala kati sayizi ye ejja mu nnyumba yo. Sayizi yo ejja mu nnyumba yo. Sayizi ye ejja mu kiteeteeyi ky'embaga. Sayizi ye ejja mu suuti y'embaga. Sayizi yo. Sayizi ye ejja mu nnyonyi. Olubuto olw'olutusitula abaana ababiri n'abasatu. Sayizi yo esula mu kalina. Sayizi ye etambula ku faamu nga yaayo. Weetaaga sipiidi. God bless you. Tayozanyi. Dayozanyi. Gendo zanyi. Bye. Bye, Maria. Bye. Saizi fena mwetuli. Kyetwetaaga Katonda akigaba. Amina. Saizi gy'olimu
gyendimu kyenneetaaga nkijjamu. Debula saizi yesula ku Serena ku honeymoon. Saizi yesulayo ku lunaku lw'embaga. Saizi yesulayo ennaku 2. Enkera n'erinnya ennyonyi n'egenda Chicago. N'omwami Yesu Kristo abigaba mu sipiidi. Saizi yo ekola bizinensi. Saizi yo yeekozesa. Saizi yo ezimba ennyumba neggwa mu sipiidi. Kiddemu gloria. Saizi yo bagikuba ekidaala n'akawompo ne kakwegguka. Nakanjako saizi yo byonna by'osaba bisobola okibaako. Bayi. Saizi yo muwala gwe waliwo ne b'osinga obunene naye byababaako. Musajja gwe saizi yo kati weetaaga emergency ya ggulu, si yakojjawo basengawo. Bannange basebo ne bannyawo, saizi yo gy'olimu yeetaaga sipiidi. Sipiidi Katonda yagigaba. Okutegekerwa kw'oyagala kwa sipiidi. Togenda tugamba nti I can't believe it, ono be believing oyina nkaaga. Gyegyo emyaka Mukama wakuweredde abalongo bakkirize. Gyegyo emyaka egikola bizinensi mituufu. Gino gy'emyaka egy'okutereza ekkubo lyo ne Kristo. Mukyala Muliira alina ekigambo kyampadde nga twakyolesebwa. Ebigambo ebimu tubifuna nga Katonda atulaba kye tulina okubeera si kye tuli. Nga wetuli si we tulina okubeera. Nga ne we tukola twonoona. Ayiriniraavu otuuse otuyita n'otukuŋŋaanya nga bakwanjula. Katonda agaba sipiidi w'ogyetaaga kabyomalirira. N'otaba nankolagana ng'eri sayidi eri nga gwasindika gyali. Sindika gyali nga naawe osindika gyali. Asindike gy'oli nga naawe osindika gyali. Mubeere n'enkolagana ennungi. Mu masekkati ago wabeerewo olukoba oluleeta amazzi amalamu eri obulamu bwo ng'olina enkolagana ennungi ne Kristo. Buli enkolagana yo bw'eneebeera ennungi ne Kristo Yesu, waliwo ebigenda okutuukako nga bya kisa. Wulira. Yokaana 1:12. Naye bonna abaamusembeza yabawa obuyinza okufuuka abaana ba Katonda. Abakkiriza erinnya lye. Bw'okkiriza erinnya Yesu Kristo oweebwa obuyinza okufuuka omwana wa Katonda. Okoowoola ky'oyagala okubaako. Bible Empire Gloria, simanyi lwaki nesibye ku Gloria. Mwoyo Mutukuvu weebale. Gloria waliwo ekisa ekikufuula omwana wa Katonda. Bonna abaamusembeza yabawa obuyinza. Bonna.
abamusembeza byabwe yabawo obuyinza okuyita emergency nti taata kati emyaka gye ndimu gya emergency neetaaga emergency sikyayagala myaka 3 kujja nedda taata bino bikola emergency nzire Uganda mwezi guno taata kino kimbeeko ne kino kimbeeko ne kino kimbeeko taata mubeeremu speed obo kitegedde weetaaga speed ku bulamu bwo bonna abamusembeza yaba obuyinza okufuuka abaana ba Katonda olina obuyinza obwakuweebwa bonna teyasosola eggulu terisosola Yesu tasosola bonna abamusembeza yabawo obuyinza okufuuka abaana ba Katonda kankubuulyako kino bw'osembeza Kristo Yesu n'omwatula mu makubo go ng'akuwa obuyinza bonna abamusembeza yabawo obuyinza kansiriikiriyemu mbuuze shuwali embeera gy'oyitamu toyagala emergency tuli mu wiiki ya speed nsabira buli mukazi atalabye saaviisi y'eggulo ekiro na buli musajja nsaba Mukama akuwa obuvumu n'amaanyi olabe saaviisi ya Sande ekiro olwaleero sisitimu gy'olimu tuli mu wiiki ya speed ate omwezi gwa kwesiima byonna by'olimu weetaaga speed kikuddiremu we nategeeredde eggulo na kino nkyogera sikitya kyogera waliwo omukwano gwaffe asaba naffe wano olwavudde ku saaviisi nasanzeko message ku WhatsApp n'agamba Musumba nina omwami anjogereza naye Musumba ensigo yange nkyejja njagala sipiidi nk'oyo okukandaalirira njagala sipiidi taata nsaba Kristo yagaba sipiidi ampe sipiidi saagala mbuzeebuze bw'aba mutuufu mumanye nagambye Mukama nange mpa okukkiriza nga kuwawadde omukazi ono waliwo ebintu bye tulaba nga muzannyo bonna abamusembeza yabafuula abaana ba Katonda kwegamba bayatula Kristo yabawa sipiidi mu byonna bye baali bakola omukazi yagambye nti taata Musumba nze nkya mpeereza ensigo yange nk'oyo kandaalirira emyaka gye ndimu njagala sipiidi nagambye Mukama nange mpa amagezi ga sipiidi nange ntoole ono kyatodde kubanga ekyo yakitodde waliwo kye twetaaga okutoola empapula zo zibeereko sipiidi obutuuze bwo bubeereko sipiidi ogula ettaka okubeera ne by'oyagala obulamu bwo bubeereko sipiidi ya Katonda tuli mu mwezi gwa kwesiima nakitegedde Yesu Kristo yeebazibwe bonna abamusembeza bonna abakkiriza nti ebiro bye balimu byebyo mwana gwe waliwo omuwala nga bamuwa obutuuze ng'alina emyaka 13 kati gwe wayisa mu 13 gwali e Canada gwali e Germany wayisaawo kwate ekijo gyayitawo gwali e South Africa gwali mu America emyaka gyo gyatuuka dde okubeera n'obutuuze bwa America emyaka gyo gyatuuka dde okuzaala okusula ewaagyo naye Kristo Yesu agamba ki naye bonna abamusembeza yabawo obuyinza okufuuka abaana ba Katonda bw'omusembeza obuyinza automatic ku nsi eno tewaliwo atalina kyayagala nkugambye waliwo emyaka gy'ogenda okutuukamu
nga bogenda okupangisa ku nyumba za gundi ngagamba nedda wano pangisawo baana bato basoma n'abakatandika okukola naye gwe olina emyaka 35 sipangisa 35 ennyumba za wano okuma ku myaka 27 era nga bwoweza emyaka 3 ngagamba ennyumba yange njagala. Kati waliwo omukazi n'omusajja ayagala ekisa ekyo ebyaddala twetaaga sipiidi nze naawe. Kristo Yesu atuwe sipiidi. Bonna baamusembesa yabawa obuyinza okufuuka abaana ba Katonda be bakkiriza erinnya lye. Abatazaalibwa musaayi newankubadde okwagala kw'omubiri newankubadde okwagala kw'omuntu naye abazaalibwa Katonda abazaalibwa Katonda abasembeza yabafuula abaana be. Amina. Kigambo n'afuuka omubiri n'abeerako gye tuli ne tutalaba kitiibwa kye. Ekitiibwa ky'oyo eyazaalibwa omu yekka kitaffe. Kalina mu bulaketi. Waliwo abakazi n'abasajja nga tebamanyi nti buli kye baagala ne kibanoonya kiri mu Kristo Yesu. Tebalaba kitiibwa kye. Kiddemu. Eyazaalibwa omu yekka kalina mu bulaketi. Abatalaba kitiibwa kye. Omuntu omusanga yeeralikiridde n'atategeera oyo yayiwa omusaayi ku lulwe. Webala omwoyo omutukuvu neebaza. Njagala mukazi gwo komentinge, musajja gwo komentinge. Bakazi bameka, basajja bameka, njagala okomentinga ekintu kino. Nga wali oyoleseddwako nga waliwo ekigoba mu kirooto n'oyita Yesu, Yesu oba omusaayi gwa Yesu nga kyakukwatako. Alo? Nga wali mu kirooto n'oyolesebwa nga waliwo ekigoba n'oyita Yesu oba omusaayi gwa Yesu, blood of Jesus, nga kyakukwatako ng'oyise omusaayi gwa Yesu. Gy'oli eyo wangi, gy'oli eyo nga wali olina situation gy'oyitamu n'oyita omusaayi gwa Yesu ku mulimo ng'omanyi bakugobye naye bwe wayita omusaayi gwa Yesu ne gukuwolereza. Haleluya. Nga watuuka mu kaseera nga kakutte n'oyita omusaayi gwa Yesu gwali kumpi nga busungu ne gutuulawo. Lwaki tokuyita ne gukuwa emergency? Waki toyita omusaayi gwa Yesu Kristo? Waki toyatula erinnya Yesu ne liteekawo emergency wotagiraba? Bonna abaamusembesa yabawa obuyinza okufuuka abaana ba Katonda. Nakanjako bw'osembeza Yesu n'obinkwasa ng'okimininga ofuuka mwana we abikola. N'obeera mu kirooto n'olaba ente ng'ekutomera n'ogaa Yesu, Yesu, Yesu. Ente tomanya ne gye zibulira kubanga wayise omuyinza w'ebintu byonna mu lutalo. Waki tomukwasa olutalo? Nga omukisa gwo gwonna waliwo yakugabana yayagala okugabirako. Waki toyita Yesu? Mukazi gwe, musajja gwe, mikwano gyange, erinnya lya Yesu ddagala, erinnya lya
Yesu ddagala. Erinnya lya Yesu ddagala liwonya. Erinnya lya Yesu ddagala eri abalyesize ne boogera amazima g'erinnya ne bakola amazima g'erinnya. Tulina ebiro bye tuyiseemu. Nange nninga gwe nagamba mu ssomero ndi muyizi. Buli muweereza wa Mukama mu ssomero muyizi. Naye erinnya lya Yesu waliwo eritujje. N'olaba ng'oweddeyo ng'oswaziddwa, erinnya lya Yesu ne likuddiza ekitiibwa ne ligamba nti si yeye. Mukazi gwe wasekererwako, naye Yesu n'ajjukira obwesigwa bw'okoze. Musajja gwe wasekererwako, naye erinnya lya Yesu ne lijjukira obwesigwa bw'ozze ng'okola bwakabaka bwa Katonda, n'akuddiza ekitiibwa. Waliwo abantu ng'onoonya Kristo, naye nga somebody nga is controlling your life. Yakuja ne ku Kristo oba yabba omwoyo gwo n'obugagga bwo. Ekiro kya leero yakwata ku mmotoka zo, ku bufumbo bwo, ku nkulaakulana yo, n'agiyita eyiye nga yakontrolinga omwoyo wo. Ekiro kya leero omusaayi gwa Yesu gukumala. Erinnya lya Yesu ddagala gujjayo byonna ebyakolebwa ku bulamu bwo. Waliwo abawala, kigambo kino nakiwulidde, waliwo omuweereza wa Mukama yakyogedde, naye tuze tukyogera lunye, nti waliwo abawala n'abasajja ekikulemeseza okufumbira oba okulaakulana oba okukola ebibyo beewammwe. N'abawala, abakazi n'abasajja bali ku Bayibuli mpaya babiwulidde nnyo ebyo. Nga mu butuufu mu bulamu bwe weetaaga emergency, nga ennaku gy'olina n'amaziga g'olina gonna geewammwe, teweesalirawo nga gwe omuntu, ng'amaziga agaakujjula geewammwe, n'okkolera Katonda wakireka okolera beewammwe. Tokyawa kyakumi, tokyawa kiweebwayo, ne bw'owulira nga message yo tokyasobola na kuteekayo, n'ogamba kati ate bwe nnaasiga, ate nga gwe oli mu ndagaano gy'otamanyi. Wagaana okweragaanako ebirungi walagaana by'ewammwe. Owulira okutuse n'omugongo tokyalina, oli ku ndagaano y'ewammwe. Wagaana naawe okubukabuka mu bbanga ove mu ndagaano z'ewammwe. Wagaana okwesiga erinnya Yesu likutagulule mu ndagaano. Tuli mu wiki ya speed. Abikola mu speed, asasira mu speed, ajjayo mu speed, awonya mu speed, abigwaba mu speed, awonya mu speed, yeegulumiza mu speed. Eri abakazi n'abasajja bamuyita mu speed. Abadda gyali mu speed. Abaganda bagamba anaazina tasooka kkumba, ate omuzinyo mubi yeekwasa nsenso mbwe munyiga mu kiwatu. Kati waliwo abantu abo babika bibiri. Waliwo omuntu omubi nga yeekwasa nsenso gyesibye, waliwo omulala nga ye tasooka kkumba azinirawo. Ye bw'awulira bakisimba muwombola ne mulayini mwabadde avaamu. Waliwo abakazi n'abasajja agamba nti mpulidde ekigambo kya speed, obulamu bwange bwetaaga speed. Nakikwata mangu.
nakiteeka mu nsawo ye nadduka sipiidi, nakiteeka mu mulamu we nadduka sipiidi. Tuli mu wiki ya sipiidi, ita sipiidi, yimba sipiidi, weeyimbeko oluyimba olupya eggulu liwulira mu linnya erya Yesu Mwana wa Katonda omulamu. Weetaaga sipiidi, neetaaga sipiidi Bible Empire. Amiina, atenderezebwe omulungi Yesu. Weetaaga sipiidi nnyabo. Mukazi gwe si ggwe, Kalija bw'aba yakulekawo, waliwo abasajja abaagala be baalekawo abalina experience abazaalako. Ng'emirembe gye gyonna agenda gijjaawo kuggwe. Kati weetaaga sipiidi, Kalija muveeko, yeerijja kuggwe n'akuleka muveeko. Kati obulamu bw'olimu weetaaga sipiidi, weetaaga anointing ya sipiidi ng'eri kuggwe, ng'ozaala ku sipiidi. Bw'abanga kawalya yawalya muleke, leka katudduke eno ewali nga balala manya bagogeza bagatiitiibya. Nze Patrick, ne wali omukyala mulira wampita Pato. Ningama tandeeta amalala. My Pato darling, ninga nze Patrick oba Patu. Waliwo abagenda okusala ku linnya lyo nakatudde naaka. Waliwo sipiidi ya Kristo wegenda okugwirako. Omusajja gye nga asekereza. Mwana witu Gloria, nze kankubuulireko mutolo wange, nze kankubuulireko ate nnyinza wansensera dda. Ate oba wansensera dda Gloria, nze kankubuulireko. Kino ekyapa nkikuze na mu mannyago. Waliwo agenda okujja ng'ayogera bw'atyo. Waliwo agenda okujja bw'atyo. Nze mutolo nze kankubuulire wansensera dda. Nekino ekyapa nkikuze mu mannyago, amazima ga Katonda mu ggulu. Kubanga wafuna sipiidi ya Katonda wagisaba. Nze nkubuulireko mutolo, nze kankubuulireko, nze simanyi kye wankola. Kino ekyapa kiri buziga, nawe njagala ozigeko ebuziga. Kubanga wayingira mu kisa kya sipiidi, nawe ne bakutwalako ebuziga. Yesu n'akikola ebuziga, kati naawe ogenda kuziga. Ebiro by'olimu tone oyingira mu nnyumba mansion. Kyoli kyonna ky'oyagala kisoboka. Tone okuba embaga ne bagamba nga yalwawo. Waliwo abakazi nga sipiidi yeggulu egenda okutuukako. Nga sipiidi yeggulu egenda okutuukako. Omusajja alirabira eyo. Naye nalaba ntya. Gaagwa dda. Omusajja ajja konfesinga nga wayise emyezi nga 3. Naganda laavu ewunza. Nti aha. Bwe nakulabira awo, nakudeetingira tulyoke tukole okwanjula. Nakulaba ng'ebbeere likwesimbye liti gaagwa dda oba gaagudde eggulu. Ogulumize Yesu omugambe bwe bale kunteekako mafuta ga sipiidi. Teyalaba na bbeere nti lyakunkumukata. Naye ng'oli kugundi ku ndagano wa certificate eryawo emugabo Mozeti. Haleluya, irini love. Ekisa kya Katonda kironda ebisirusiru eby'ensi ne kibafuula ensonga mu nsi eno. Ng'olowooza omusajja oba yalina ndali naye nga ali ategeera bulungi.
kubanga weewaayo mu saavisi ya sipiidi. Mukama n'abikola mu sipiidi. Agenda okutegeera nti lyagwadda ng'oli wakufumba mmere. Yagala Kristo n'omutima gwo gwonna. Bonna abamusembeza yabafuula abaana ba Katonda. Oli agenda okutegeerera eyo nga takyalina kyakukola, ng'alina kuguma bugumi, kugula buleega bulungi. Ekisa kya Katonda bw'ebyo bye kikola. Florence toseka. Weetaaga sipiidi. Kyonna ky'oyagala okijjaamu. Kankubuulireko. Tewaliwo omukazi na musajja kyayagala nga takijjaamu. Ky'oyagala okijjaamu gwe. Nange nkijjaamu kye njagala. Ebyaddala ky'oyagala okijjaamu. Nebyoyagala okutuukako wabikola dda. Naye kati oyagala kukola bya mugaso ng'oli mu bufumbo obutukuvu. Ku luno byoyagala bya kisa kya Katonda. Bonna abamusembeza yabafuula abaana ba Katonda. Bonna teyasosola. N'akanyiriri kaakano ak'e14. Kigambo n'afuuka omubiri n'abeerako gye tuli. Ne tulaba ekitiibwa kye. Ekitiibwa ky'oyo eyazaalibwa omu yekka, Kitaffe. Ekituufu oli wano ku social media. Omusajja omusiraamu yagambye nti omuwala olina kufumbirwa ng'olina emyaka 23. Si kutuuka gira emyaka nga tokyaseeka osinika businisi mannyi. Mbu waliwo abakazi atuuka mu myaka ne bakuwasa nga tokyasobola kuseka. Oli myaka 29 nga tokyasinika, tokyaseka. Otikka butisi. Noola nkulengedde. Wazze bambi babirye. Ng'oyagala omukolo gugwe tegukunyumidde otisse butisi. Naye waliwo abaagala omukolo. Leka Katonda atukolera omukolo nga tetwagala gugwe. Naye nga yogera wagenzi. Tane webale kijja. Thank you my brother. Nga tugamba owa make-up yatukoze ki? Ogenda okuwulira ng'oli akkuba akaama si wa make-up. Ye gogamba gwe bakubye make-up ayina emeka. Si wa make-up totuswaza musumba. Si make-up oyo. Emba tezikyadda. Leka Mukama akutuwere sipiidi nnyabo sibo. Tetutuuka wali nga batugamba emba tezikyadda nedda. Nga bw'oseka. Ate ono akubeera wano yagira ati abanga akusiimuula naye ng'akuzza. Abanga akusiimuula ng'aluzza ati. Ogenda okulaba omukole bamusiimuula sayidi ne sayidi. Nga bakusiimuula sayidi ne sayidi. Yesu Kristo yeebazibwe. Tuli mu wiki yakuyita sipiidi. Ogenda okulaba namuga akingwiridde nti kiki oluba luganye. Ogenda okulaba media babayita ba metroni amusiikiriza. Tugamba omukazi ayimiridde mu bifaananyi. Lwaki tatuviira mu bifaananyi? Gumba ali ku munne yamubuulira ekizibu ali mu muzza kati. N'amuzza ati. Ogenda okulaba omukazi aseka simanya plastic smile ateekako oteesa ati. Yamanya ekizibu kye.
leka mukama akuwe kati akutekeko speed si bufumbo bwokka naye n'enkulaakulana ogyagala kati obuwanguzi obwagala kati wiiki ya speed service ewedde linnya lya Yesu Mwana Katonda omulamu. Omugole bakwambaze engatto nga tokyanyumira nangatto oyuga buyuzi bwoti olinga ali ku buyungo bannange omuwala yabaaki kiki ekyamubaako nga yali atambula bulungi kumbe byoyiseemu ate beerabidde okuwa ku kigere ky'ente nga tonajja ku mukolo beerabidde ogenda okuwulira mwamuwadde ku kigere ky'ente teyawuuse bwaddayo okukyusa mumuwe ku kigere ky'ente osanga anaagumaaguma mukama akole sipiidi tebakuwusa ekigere ky'ente ku mukolo kubanga kigumya amagumba. Mwewale Yesu olwa service bonna abaakusembesa naye bonna abaamusembesa yabawa obuyinza okufuuka abaana ba Katonda. Sebo tuwe obuyinza ku bye twetaaga. Omugole akiwuutidde wiiki namba tateredde magulu. Mukama waffe yeebazibwe. Kyoyagala Kristo akiina mwesige weweeyo beera mugezigezi yaniriza amagezi ga Katonda. Bayiza we owanyumiza egifuti kanyumiza egifuti ne Debula ayiriniraavu naawe ali mu Kamooli Gloria. Bwe twali tugenda mu kwanjula abasajja twekaza ku ssente tukuuma ssente waliyo women conference mukyala mulira nagenda oba yali yannaku 3 oba wiiki sijjukira bulungi naye nga mulinda neggwa kati ekigambo kyeyajjanga eyo waggulu nze teyaŋŋambanga byonna kati nga bamugamba omukyala ng'abasomesa we Mutungwe ng'abasomesa ekigambo kya Katonda ng'amusomesa ng'agenda okulaba by'abasomesa biri ku ye. Ewaka twalina emitwalo 40 naye nga tutegeka mukolo gwa kwanjula. Kati ntuuka okuzeetaaga nga mugamba munnange giri 2 ge gaba gatuyamba n'aŋŋamba owaayi nagasize olw'ensonga bweti ne bweti nga sikyanyiiga ng'era sigenda kunyiiga nange nakkiriza kye yali asigidde nenga Mukama weebale bw'abanga akirabye Mukama akituweeremu omukisa. Naye olwaleero tuli bafumbo batukuvu. Olwaleero tuli bafumbo batukuvu. Mukama akumpeera amafuta ga sipiidi. Kristo akumpeera sipiidi mu byonna by'oyagala. Kristo akuggulirewo mu sipiidi akutuuse mu sipiidi. Omukazi teyalaba bye twali tulina nti ate twali twetaaga nnyo naye yawulira eddoboozi lya Mukama Katonda bwe lyali litambula. Ngenda omubuuza bwe nti n'aŋŋamba kino na kino na kino kinasigidde mukwano nempulira ng'omuliro gwonzize kubanga najja nzibalirako naye Mukama yatuwaamu obujulizi. Ekiro kya leero tuli mu wiiki ya sipiidi. Sipiidi ya Katonda mu buli kyonna ky'osaba Mukama akumpere sipiidi. Bonna abaamusembeza yabawa obuyinza okufuuka abaana ba Katonda. Akuwa obuyinza ofukire ddala omwana we mu linnya lya Yesu Mwana Katonda omulamu. Kuyitira ekisa kya Katonda obulungi bwa Katonda n'okwagala kwe mu linnya lya Yesu Mwana Katonda omulamu. Eyatandise saaviisi eno weeyimbyeko dda oluyimba olw'obuwanguzi
weeyimbyeko ddolimba olw'obuwanguzi. Katonda akkoleremu ebyo ebiro kati by'olimu kubanga okyetaaga kati. Akkolere mu biro byo kubanga bye bino ddala mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Wiikeno ya speed, Mukama abikole mu speed mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Mpisa ekisa kya speed, kibikole mu speed. Kikuwe connection 3 mu speed mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Ekisa kya Katonda kibeere mu speed, kikwanguze mu speed. Katonda akuwa obulamu mu speed, akuwa emirembe mu speed. Okwagala kwo mu speed, obuwanguzi mu speed, omukwano gwe mu speed, obujjanjabi mu speed. Ekisa kya Katonda kikusinkane mu speed mu Kristo Yesu Omwana wa Katonda omulamu nga tusabye. Amen. Katonda omulungi omwesigwa tukwebaza otukoze bulungi mu speed, otwagadde mu speed. Otugambye nti kati twetaaga emergency kuba twatuuka dda. Naffe tukomyewo speed era sebo naffe tuze emergency. Weekend. Omuwonye omusasizo w'ekisa mu speed. Otuwonye mu emergency, otulabe emergency. Otukole mu emergency, otuwanguze mu emergency. Omubi yali atusibira mu kifo ekimu nga tetuvaawo. Kitange omusaayi gwo mwe twewonze, mwe twenyise. Buli ndagaano yonna ebadde erowooza ng'esika abakazi n'abasajja. Kitange wamma ddala omusaayi gwo kutumale. Twenyise musaayi gwo Yesu, twenyise musaayi gwo Yesu. Gwe tukoowodde okubeera amayumba gaffe ey'obulamu bwaffe. Otuwonyeze ddala, otusumulule ddala mu Kristo Yesu Omwana wa Katonda omulamu nga tusabye. Nkunyise musaayi gwa Kristo, nenyise musaayi gwa Kristo, bayibe empaya yonna musaayi. Mukazi gwe musaayi, byonna oluyimba lweyimbyeko tulinyise musaayi gwa Kristo Yesu, olabe obuwanguzi mu nsi ey'abalamu mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Ekisa kya Katonda n'obulungi bwa Kristo Yesu obeere naawe mu Kristo Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Haleluya, haleluya. Bino biro bya speed olw'ekisa kya Katonda. Katonda omulungi akulabise speed, akuwanguze speed, akutuuse mu speed mu kwesiima. Akukume mu speed, akutaase mu speed, antaase mu speed. Speed ya Katonda ebeerenga mu nnyumba yo. Byonna kulembezanga Kristo, byonna kulembezanga Kristo, agenda kulaga obulamu bwa speed. Agoba omwoyo omubi gyonna ejja backfire, ejibba ebirooto byo, ejibba obuwanguzi bwo mu speed eya waggulu ennyo. Empewo eyite ku nsi, byonna ebibadde byakunsa omukisa ku bulamu bwo mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Byonna ebyo bya backfire bigwe mu muliro ogutazikira mu speed, bigwe mu nnyanja eyaka omuliro ey'okufa okwokubiri mu speed. Tebivangayo, tebiddanga gy'oli mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Nkulesa emikono gya Kristo Yesu mu speed. Omwoyo wa Mukama abeere naawe mu speed, akuwanguze mu speed, ampanguze mu speed. Abeere n'ennyumba yange mu speed, abeere ne Bible Empire mu speed, mukazi gwe musajja gwe. Katonda akole ebipya mu speed mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Abanjagalira abampeera obulamu obulungi n'ekisa kye kibeere naawe mu speed. Abaali ne bagamba nti ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okusa ekimu eby'okukola Omwoyo Omutukuvu kubeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna mirembe ne gitagwawo. Amiina era amiina. Mirembe gitagwawo egya Yesu Kristo gibeere naawe mu speed, abeere naawe mu speed. Mukama Katonda abanjagalire ddala, abakole bulungi mu speed, tusinkane enkya mu speed. Ku Lwokusatu mu speed tugenda kulangira ekisa kya Katonda mu speed. Buli ekyakwata kigenda speed. Ku Lwokusatu tugenda kwegayirira mu speed. Haleluya. Abampeera omukisa, abanjagalire. Good night. Mukama abankeeseza obulamu obulungi mu speed. Hallelujah. Amen. God bless you.